nina obukakafu obumala nti ku milioni ezigenda okuwangala zituuke mu retirement. Mm. Zino nga tulina mu abantu betwagamba bali mu retirement be bantu abagobeddwa ku mirimu. Mm. Ekyo kikutwala mu retirement. Mm. Era twagamba ekigambo ekya abantu baleme kikozesa ku myaka baleme kirabira ku myaka nti at 55 eh. Yakuba retired. O retirement osobola ogigenda even at 32. Nina munywanyi wange mukulu wange Kanso Dennis Bugaya is 38 yangambya nyenda mu retirement at 38 nyingira retirement sagala kumanya ategese ebintu bi ya settings ebi naga kati wano sija ina chenjagala ate mutufu nnyo ndoze echo chiva ku muntu kubera kumatira wadenga nze mu dini je nsaba eyange ngo muntu tetukirizibwa kumatira okumatira chikosa abalala. Buli lw'obeera omumativu n'ekitono ky'oyina obeera okosa obulamu bw'abalala tokkirizibwa kumatira. Naye ate nga waliwo era w'otuuka n'ogamba kye nnina kyekyo n'olima kubanga obuyaana nnyo buli kimu ng'okyagala kyekivaako omululu n'omulugube. Kale ekyo oli mutuufumu abantu olumu balemererwa byawula naye omuntu okuyaayaana okugenda into greatness n'abeera ne resources nnene olumu zibera ziyamba abantu balala siye. Kizibu nnyo okubeera ne sente nga zigasa gwe ng'omuntu. Sente zigasa balala. Era bwana batteka nkugambe ekintu abantu kye basinga okubuusa amaaso. Success yo ng'omuntu eyamba nnyo abalala okusinga bwe kuyamba. Extra digest mugoba nsonga abanyabo ne basibu mbaniriza mwebale jonna gye mukola mwebale gye mutuusaako engalo. Abafunye ebirungi tubebalizaako namwe abayita mu kusomozebwa okutali kumu tongero bakwasa Katonda abanyige ebiwundu kubanga tukkiriza nti no buli muntu mu nsi eno yeetaaga omukisa ogw'okubiri. Nze sesanga batekulwa Extra Digest mugoba nsonga The Business Mind tuline Chris Lule Kabogere. Sabiti ewedde twayogera ku savings otelekotya sente twali tutunulira a reporter yafulumizibwa abakulu mu government nga balaga nti abakola saving culture yaffe mu Uganda ekyali nafu nnyo era emyaka egijja emyaka nga 25 26 abakadde bajja kubeera bangi ate nga baavu nnyo n'olwekyo netulaba gwe atanatuuka mu myaka egyo osobola kweyamba yamba otya n'okwekwanya kwanya otya okusobola okuba nga ate obaako akasente kotereka ne kakuyamba mu myaka gyo egy'obuwummuze oba egy'okuwummula egy'obukadde. Naye bwe twabadde twongera okugoberera ensonga twatunuulidde nga okunoonyereza gavumenti kwe yakola yasinziira nnyo ku bantu abali wano. Nabadde ne bannange nga tugamba nti baganda baffe ne bannyinaffe abali emitala w'amayanja nja kutunulira nnyo ekyondo ky'abawarabu kubayo tebakozesa muntu wa myaka 45 5 tebakolayo nti ngeze mu kiyumba ku myaka 5 no kati nga wanze okuwangalia emitwalo ng'etaano ejy'abantu bannayuganda kati nga nabo bagenda kudda wegamba tuve mu bwavu tufuuke emponga byoya at 50 era desperese egenda kuba waggulu nnyo olw'ensonga nti n'abaana balina sente zijja kuba tezibamala. Kagamba ako koyogedde aka desperese ndowooza nina rero tu desperese yongera abantu banuuka okwongera okabatangaza abamu akagamba akubawulira kawulire naye kanene ate kagamba ako omuntu yali lwanyenya aleme kasemberera kigambo desperese kinene mu desperese mu Luganda ndowooza kwe kuyaayaana okuyaana obeerawo ng'obuyaana obuyaanyi ennyonta bwekuluma kati kisukka ku nnyonta. Ennyonta bweyitirira ennyo otandika okubuyaana otandika okubuyaana obuyaana kati kankuwe example nga 5 ez'omuntu ali desperate mukwewola omuntu ali desperate ye muntu anoonya milioni 5
najja okwewolako n'omuganyi n'emitwalo ebiri nagajimpe. Nagajimpe. Kangende n'ezo. Mm. Manyo yali mu state gye bayita desperate. Mm. Omuntu amaze okuyingira emyaka 5 nga tanafuna mubeezi, oba oli mukyalo oba oli musajja. Mm. N'ogamba jja. Oli mwana 5 n'olyoka obakagana n'owabiri 2. Oli mwana 5 n'olyoka obakagana n'owe 8. N'owe 8. Obeera omaze okutuuka mu state ya desperate. Omuntu ali desperate bwebeera mmere ye muntu atuuka awantu ng'emmere yonna gye bajjudde tekuliiko gy'alya. Mm. N'agaka mmale galumako. Mm. Oli mu state ya desperate. Mm. Omuntu ali desperate ye muntu okubanga abadde anoonya mulimu. Mm. Ebyo bye yasomerera accountant. Mm. N'atuuka ne bamugamba tewaliwo ababala ebitabo byonna tujjuza. Mm. Ne bamugamba omulimu oguliwo. Gwa kusimula wano n'okulongosa compound n'okunganya ebisaaniko naga amugira mu mpugo naga kantandikire kwogo owaobera mu state erichi eri desperate desperate obera desperate. Mm. Ekigambo ekyo kintu kinene nnyo kati. Mm. Butukiza kukiri kye tubadde kyobadde omulamwa gw'oyanjudde. Mm. Nti aba Uganda gundi benefits. Mm. Uganda baba yitabacha URBRA bali bagamba nti emilioni zali meka twaina milioni 18. Mm. Nga 10 nga 3. Mm. Beba saving 15 teba savinga. Mm. Nenga kwabo milioni 8 zisobola okusavinga. Mm. Nenga tezibitegera. Mm. Tezina aka idea yonna about saving atenga ne 3 ezi savinga nabera ba savinga mu hard cash. Bateka mbusuwa. Bateka mbusuwa. Mm. Kali waka ntuka feketuwa ina akadomola. Hey. Kakati, nzate njine chidada chena yonge doku wete gereza mubufu wevu mwomu. Mm. Njina wukaka fobu mara. Nti kumilioni zigendo kuwangara zitu uke mu retirement. Mm. Zino nga tuina mubu abantu betu wagamba bali mu retirement bebantu abagobeddwa ku mirimu. Mm. Echo chikutwala mu retirement. Mm. Era twagamba ekigambo ekya abantu baleme chikozesa ku miaka baleme chilabira ku miaka nti at 55 eh. Yakuba retire o retirement osobola jigenda even at 32. Nina munywanyi wange mukulu wange Kanso Dennis Bugaya. Mm. Is 38 yangambya. Mm. Ngenda mu retirement. Mm. At 38. Mm. Nyingira retirement sagala kumanya. Mm. Eh ategese ebintu bi ya settings iwe naga kati wano. Sija ina chenjagala ate mutufu nnyo ndoze echo chiva ku muntu kubera kumatira. Mm. Wadenganze mu dini je nsaba eyange ongo muntu tetukirizibwa kumatira. Mm. Eh okumatira chikosa abalala. Buliro bero mu mativu ne kitono cho ino bero okosobola mbu abalala. Mm. Tokirizibwa kumatira. Na atenga waluwele otu kanwa gamba chenina checho. Mm. Noli makubanga obuyana nnyo buli kimungu. Mm. Okyagala. Mm. Chechiva ko mululu. Mm. No mulugube. Mm. Kale echo oli mutufu mu abantu olumu balemerero byawula. Naye omuntu okuyayana okugenda into greatness nabera ne resources nene. Mm. Olumu zibera ziyamba abantu balala siye. Mm. Kizibu nnyo okubeera ne sente nga zigasa gwenga omuntu. Mm. Sente zigasa balala. Mm. Era bwana batteka nkugambe ekintu abantu kye basinga okubuusa amaaso success yo ng'omuntu. Mm. Eyamba nnyo abalala okusinga bwe kuyamba. Andi kati yali kisinzira ogikozesezza otya kubanga gwe nkugamba agenda mu retirement olwedde uyaka settinga. Mm. Alina ba full time employees. Mm. We waka mchifechi. Mm. 18. Eh. Basa sula. Eh. Then I na ba part-timers. Mm. Jango okole genda. Mm. Bali inga 10. Okay. Mchifechi mu. Mm. Mti wano. Mm. Kati na wako nebi febirala. Kati ojite zanti. Chenzi jeli jemba denkola. Mm. Kanchiteke wano. Ate mfidinge chi. Mm. Mfidinga wala. Ampe kubayala nawe mini mbakole. Mm. Kwa wali office ajibade muatia. Boom. Nomu yambiwe. Kanso tumwebaza yebale kutege kabulamu. Abantu bonna tubakubirizanga. Mm. Buli muntu okulaba nga otegeka. Emyaka jonna jirije tugambye. Okuumula kuno okw'obuwaze. Mm. Kubanga okuumula kwa bika bisatu. Mm. Tuyina okuumula okw'okweyagalira. Mm. Netubeerawo n'okuumula
okugenda okukakibwa ke economy embera economy esobola okukuka ko okuumula then tulinawo okono okuumula okugenda okukakibwa ko either abantu boba doguze ebintu ate waliwo okono okuumula okugenda okukakibwa ko kiri kye twagamba nti waliwo ebibamba ebine ebibamba disasters disasters boda boda kukutude kutuda maguru ebintu ngebyo njagala nnyo okuumula oko kukusange nga bwana batte oli mu bulamu kanso bwali mu bwobadde oyogerako obwo ng'olinawo ebintu bye byose etinze bigenda okukubeezaawo nze era mbadde nga nkubiriza abantu nti eno emboozi gye tutera okuyisaawo nti bw'ogatta resources ne bannaabalala mugenda okumaliriza nga mwawukanye nze ebyo ebintu ebiboozi ebyo sitera bikkiririzaamu aa njagala nnyo abantu okubakubiriza banoonye bannaabwe baseetinga ebintu ebigazi babifukirira ate bituukira eddala bigejje so retirement abantu bana balabye sheno ne bateeka mu nkola ebyo bituba tuwogeddeko wano abantu bagenda tuuka eyo mu myaka gye balina okuwumuliramu nga balina ebyamba baneeteriyo kintu kirabika bubi nga bukadde butaliimu ssente n'abazzukulu bennyini babakumma abazzukulu babakumma tebakukkiriza kukyaza abaana gwe buli lwolo ogamba bane mumpe ku bazzukulu bajje wange bakyaleko bo bakutwala ng'okusabiriza because teri akusindikira mwana n'otamugaayo ate owaayo omwana omusindiza omuleesa otya kati embeera eyo jjajja ayinamu gwe baweereza omwana kubanga bakimanyi tagenda kubakaluubiriza ensene etuuka n'ekutandika bembooko nga boolowooza obulowooza ku bakaddeeka naawe olaba oli mukunyigirizibwa obulamu bukunyiga ateeka mukadde agamba nti naffe no tetuli buki naye alaajana so okutegeka kujja tuyambakoko nti muddeeyo nga tutuuse bate tugenda kutuuka ekiseera nga tukuliridde emyaka naye nga bazzukulu bo balina okujja bakubuuzeeko kati abaana abo be bagenda okukuweereza tetwagala obakozese nga katego kakuliirako abaana leka bajje bakukyalire mulira ng'abaana bazze kweyagala bagenze wajjajja nabo kulaba kujjajja waabwe then n'okubeerako oko ku ranchi abaana balina bye bazannya nabyo bali mu bimotoka byo ebikadde ebyo byewawumuza mugagga avunza naye kaakati gwe yagala kuwumulira ku muzigo ate omuzzukulu yeetooloolamu okuwumulira ku muzigo tebeera retirement ebeera ki eyo oba ebeera retirement ebeera retirement not retirement oba okooye bukooye onaye oba totuuse katuufu ako ate kakulu nnyo extra digest mugoba nsonga bwetyo bwe tutandise olunaku olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala abatambula naffe tubaagalira ddala mutuwa amaanyi mutuwa essuubi era nammwe abakkiriza nti nno musaanidde okutambula naffe mujje tutambule ntegeeza abalina bye mutunda abalina bye mulanga mujje tusobole okuba nga tulanga nga tutambula wamu ffenna tusobole okuba nga tukulaakulana tugende mu retirement tuleme genda muki mutayamento olunaku olwaliro tutunulire tuze tutunulira business idea twatunulira business twatunulira idea engeri gyefuuka omulimu netujja netutunulira ku biyinza okusoomooza abantu kibolina okusharinga nabo that idea netujja netutunulira saving naye netumuyisaawo era ne leero tumukoonyeko olwaleero njagala tutunule ku funds eza idea bw'ofuna business idea olina gifandinga naki olina kuba ng'olina ssente zitandika idea eyo oba ezigiyimirizaawo olina okugenda ne weewola okuyimirizaawo idea gy'oli abaffe bwe kuba kwewola nzikirizibwa okgende wa munywanyi wange ne mugamba nti munaye kansi omusisi gyogye njagala miliyoni 3 nafunya idea bweti oba nina genda mba manerenda financial solutions tubalaba eyo bangi oba nina genda mu microfinance oba nina genda mu bank ninda za myoga oba ninda parish development model tutandikirawo Chris ntemyetemye oyina zijjawa mu myoga PDM oyina genda wa munywanyi wonaakuwa oyina genda wa manerenda oyina genda mu banka microfinance oba sako oba oyina kuba nazo kati
abantu babera ne business ideas ngabagala okutandika ebintu byabwe. Always forms zibera biri oba sources of funds webatero tunulira. Mm. Esoka bagala nnyo okwewola ku bannaabwe. Mm. Emikwano oba family members ba mami daddy n'abalala. Mm. Ewalala batera nnyo okwagala okusinga ebyabwe. Mm. Nyina badde nyina waka poloti, mbadde nyina we motoka, mbadde nyina we pichipichi, mbadde nyina we kizimbe. Mm. Akiteke oba muwe center asobola kugenda okutwala business idea ye maso. Kakati njagala emboze nebere a bit relative. Mm. Sagala abantu tubawe tubawe kintu kiri kyankomeredde nti kino tokikola. Mm. Nenjagala buba weyinge buli muntu alabe ekimuyisaawo. Mm. Naye nga mulimu ebiri extreme then mulimu ko nebiri manageable. Mm. Ebiri manageable byetugenda okwogera kebiri extreme nabyo tujja bikoonako basobola byewala. Mm. Ebimu ebiri extreme ye muntu okubeera ne business idea nga gwojikiririzaamu era olaba nnungi. Mm. Ebiseera ebisinga tuba tugitutene mu staging ng'egenze mu execution omaze okujja executinga. Mm. N'abantu ebintu babyagala ekyokulabirako nkirina nyina mukwano gwange alina factory ya sabuni. Mm. Eri awo mpiji yatandika n'akuba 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 sabuni we ngomuti guliko kubei ya wansi. Mm. As compared to the market price wa sabuni wafe gwe tumanyo wabulijo. Mm. Mukwano n'ebirala. Mm. Kakati nambu na nebuzako na ngamba Chris njagala ku expandinga lulimba de mfurumya obaya ngamba emiti jali emitwale ebiri buli week. Mm. Ayagala ku expandinga tu mitwale 12. Mm. Per week ne mugamba tetechali badde kibi market ojirina. Mm. Sabuni jaraga na ye business inga tenaweza miyake eji ebidi soko lindeko jeo liramu. Mm. Leka demand yeveo sustaining inga koji osobola feeding inga koji osobola. Mm. Esiga dejireke. Mm. Because akukabira katiga akasoka. Mm. Idea yo nunji waluwako nobwetavu bw'ebintu byokola. Mm. Kati the temptation is. Mm. Ebintu bino abantu batandika ne babyagala nnyo chikulowoze santi media tulote kokola ki. Mm. Okugazuwa echo kiba kiki kichamu kiba kichamu njagala kubala go obuchamu webuli. Mm. Obuchamu buliwa ebisene bisinga buliwe wewola. Mm. Sente zidde mirimo nga oyagala ku expandinga ke kintu kimu walwe bi expandinga nga tolaba. Mm. Era nga tobiyetegekedde okusoka singa mbera ne wole operation zine ngamba njagala ku doublinga mbadde nkola emiti ja sabuni emitwale ebiri kati njagala kula emiti emitwale 10 nemeka 12 gwe ekikujira mmutwe nti nyina okwongera ku chemicals ezikola sabuni. Mm. Nayo manyi byota tunulira. Mm. Totunulira logistics. Mm. Sabuni agena tambulata totunulira abakozi nyina okubongerako. Mm. Totunulira kulya kwabwe welfare nebirala nebirala walwe ebintu ebirala ebigeja indirectly nga weworedde kimu. Mm. Naye ate ebirala n'otabitunuulira. Mm. Oboka omfunye kamba w'ekyokulabira kecha extra digest singa tugambe encha nti extra digest tugeze. Mm. Ne tugamba ne lwaki tetwewolayo emmiliyoni 10. Mm. Ne tuongerako kamera ne tufuna office endala. Mm. Ne tufuna station abantu webatusanga nti we wano extra digest webeera. Mm. Mwaluwe ebintu byebatebye tugendo obutatunuulira twewolere kimu ebirala tubyerabire. Mm. Twewolede cameras ne wetugendo okubeera ne mulimu ebirala ebigenda okwegatamu. Mm. Nga tobiyise tuziyita uninvited. Mm. Business needs. Mm. You don't invite them but they come. As a result, gwe yokugazuwa. Mm. N'olw'ensonga eyo business ideas eno gy'obadde oyogerako nti sente zaalivuddewa. Amazima gali nti business idea ennungi. Tuyambe kwaba abalina business ideas ennungi. Mm. Ne tubayambe nga tubajjukiza nti bw'obeera ne business idea ennungi. Kozesa sente zo. Zoina munsawo. Entono eziriwo. Mm. Zobo osoka nazo. Obuyambi bugenda kusanga along the way. Ate n'obuyambi obujera nabwo olina okubusengejja. Mm. Si buli buyambi obujja nti bubeera intended na kukuyamba. Mm. Nyina mukwano gwange yalina business idea ng'eri very nice. Nga mbutufu buli muntu yenna bw'ogimugamba era n'atunula mu bitabo. Buli muntu yali agadde ateekemu. Omukyala gye yafubutuka eyo saamanyaayo. Nga agenda ayongera muko sente. Company tebaji structuring bulungi nyo according to what I had wanted. Mm.
omwana business ne bajimubako with an injection of just 80 million. Nengo omwana business idea yali amazino jitusa milioni 2 ne milioni 8 ne zijimutwalako. Kakati kitegeeza aki tote kwa kubera abegendereza nga tukwata business idea ya feno. When do we need the funding? At what stage do we apply this money? Which money do we need? Kubanga sente zino ziri muhebika. Waluwe enyonjo ne sente njama. Sente njama zijange nyonjo na yate ochitegera nti njama nga zimaze kuita ko kasera. E sente njama tozitegera nga ziyingirirawo. Ozitegera zimaze kutula mirimo jo no manya nga zimaze okusasaana. Zimaze okusasaana. Zisimbye mirandira. Webale nnyo. Ekyo kulabirako kyenjo kuwa. Mukwano gwangu omu yeewolako ke sente. Bwe yanneebuuzaako in the first place nga tanaba nagenda zifuna namugambirawo tuzifuna. Namugamba tuzifuna ogwo mutego ebintu byo bagenda bitwala. Ebiseera ebisinga abantu benjogedde nabo mu business nze natuuka ne neebatiza. Nze bampisa omulogo batte bankonjeddeko buli kigambo ky'omanyi ekibi. Naye ng'omanyi ekikireeta nina ebintu byendabirawo nti kino tekijja kukola nga tonnaba na kukinyanjulira kimalayo. Nze ne mmanyi obuzibu bwe bugenda okubeera. Business idea ne bweba nnungi etya nga nnungi etya ekiri extreme kwe kujeewolera sente business zetannaba ezitannaba kutuulamu n'ozimanyira. Buli muntu ayina obuzito bwe mu finance. Era ntera nnyo okubuuza abantu ekibuuzo kino. Nawe nsaba otandika okibuuza emikwano gyo. Ozito wa sente mmeka? Ekyo ekibuuzo abantu bakiraba nga kinafuna ekinene. Bw'obuuza omuntu ozito wa sente mmeka? Kye bayita net worth. Olaba abasajja abo abasambi b'emipiira. Babateekako akagambo Cristiano Ronaldo net worth 500 million. Kati gwe bw'ogenda okutunulamu nk'omwaka omusajja ono ng'afuna emiliyoni za ddoola eri. Ogenda okulaba Neymar afune milioni 200 mwago. Naye ogenda okulaba wali net worth azanyidwa mpira emyaka 10 neji aliko net worth milioni mmeka. Kati webuze zine ndala zafuna ziragawa. Net worth kanchi bayambe kumba bulire kye kitegeeza. Obuzito bw'omuntu the cent zolina n'ebintu byo byonna nga babibaliridde zosobola at that moment okumanejinga. Okafunye ye net worth y'omuntu. Kati bw'obuuza omuntu ekibuzo ozito wa sente mmeka olibwa gamba nti tozito wa milioni 5 kibeera kitegeeza omutwe gwo obwongo bwo n'ebibala obwo byonna byonna n'amagezi ge weetenda mu bwongo obwo osobola okumanejinga obukadde obwo bwe tukuwa 10 zikutta. Net worth y'omuntu bw'ogisinza mu sente z'omuwa. Kati abantu abatera okuwa ku bannange sente abalina business ideas n'ensobi gye bakola. Omuntu tategera net worth ya muntu n'agenda n'amuwa sente zidabolinga net worth ye. Omuntu bw'omuwa resources eziri above his net worth ekigenda okuddako kudibuda na kuonoona. Sifuddeeyo oba oli mulokole, sifuddeeyo oba oli muisilamu, sifuddeeyo oba oli mwadventi, sifuddeeyo oba oli muorthodoxi. Sente zigenda kukalubirira okumanejinga singa bwe ziba zizze okusinga mu bungi bwa net worth yo. Okafunye nofuna sente nga mutwe gwo tosobola zibalirira na zirowoleza. Ndi namanyira kuwoleza milioni 5 nkubye lota mfunye sente milioni 4 bono male okuloza bino ibadde mu milioni zo 5 obwongo nga bugwawo kati ziringo labanga enezo obwere webale nnyo kaje yo bulungi ngorani ko sasanya nga yagala ben kusasule ngombe ku sente gwa muli na waneno akpo musirikali na amwa sente twamula banga wano waliwo msaje yaita nga bayimbi nga bayita nge biyenjo bebi wojoro gwa jangwa obadde oli ruddawa. Echo kyali kiragachi yali ali waguruwa net worth ye. Era omuntu by the way kivume ekisinga okubeera ekibirwa kuba abantu tebakisanga ko birowoozo. Omuntu singa gamba nti weyagadde okusinga net worth ye abakuvumye. Obera waguru wa bwongo obwo omuntu okubera waguru okutegeera kwe kitegeeza nti byolina bisuse mu biwa wali badduko zesa oboyiseeko mu ngeri nyango oboyiseeko kati okuyita ko kyekyo kye kitegeeza okuyita ko kwe kubango zito we milioni 5 ne bakuwa 10
Abantu bano njagala mugende mubetegereze. Gwena tandika otunulire mikwano jo. Buli omuntu lwafuna sente eziru waguru wa net worth ye achuuka. Mm. Achuukirawo. Sente ziri mentu tuchuusa. Era muno tafunanga sente nomuga ochuuse. Ekituufu olina kufuna sente lochuuke. Mm. Naye okuchuuka tutegeza kuchuuka kibwana batte. Mm. Waliwo okuchuuka okulungi n'okuchuuka ate okubi. Mm. Kati okuchuuka okubi kwe ye muntu okubanga afunye sente ezili ez exceeding expectations oba ze yali badde agwana. N'agenda mukudula, mm. N'agenda mukwogera obubi, n'atandika okuvvoola, mm. Okuyisaamu abantu amaaso. Sente okuchuuka okulungi ye muntu okufuna ezili above his net worth. Nakakana ne zibanga ate mu kifo ky'okumujja mu bantu, mm. Nga zimunyikiza mu bantu. Mm. Okwo kwe kuchuuka okuki? Okulungi. Nti luli omuntu eyali takwata simu bwafunye sente kati akwata. Mm. Naye luli eyali takwata, luli eyali akwata bwafuna n'atakwata, ate aba akyuse mbubi. Mm. Onfunye? Okay. So, ensobi etera okubaawo ng'abantu balina business ideas. Nungi nnyo. Mm. Nena atamanya at which level wenyina okuteera mu sente zitali zange. Mm. Buli muntu yenna gw'olaba wano agaziyiza emirimu nga migazimu sente akozeseza z'abalala. Mm. Ez'abalala ntegeeza mulimu loans, mulimuko grants, mm. Mulimuko ebika byonna ebya loan oba otutemeza naini oba otute MBA oba otutaani, mm. Zonna zonna ezo zibeera loans. Mm. Naye olina okumanya ku level ki kwe nnyingirizaamu esente zitali zaaki? Zitali zange. Idea ne bw'ebeera nnungi. Mm. Esobola okutabukako. Naye kambuwala. Mm. Singa totegeera ku level ki kwe nnyingirizaamu sente za bwana batte. Mm. Nze era ntera nnyo gamba abantu sakakola naawe nnyina omuntu gwe nakakola naye we nagambira nti buli muntu yeewole kyalina abantu ne batakitegeera. Nego ina bo inzo kitegeero omuntu bwagamba nti wewole kyolina. Kiteza sente zosobola okuba nazo. Hmm? Ze sente zoyina okwewola. Hmm? Wewole kyolina. Mm-hmm. Kye sirina, hmm. Ate mba nakisasuzaaki. Bwe mama asobola okufuna 10 million oba nga nzirina. Hmm. Kitegeeza sirina kwewola kusukka 10 million. Mm-hmm. Bwe mama nina 5 sirina kusukkawo. Nti jayo sente. Nga tekijja kwetaagisa genda kusooka kutunda kirala otopinge. Bwe wawole miliyoni ana, mm. Ataanu kikumi, kikumi mu ataanu bibiri. Making sure ezo sente tokoma bukomi zirina obukwakulizo obuziriko bwa mirundi ebiri. Mm. Making sure ze sente zoli mu kwewola oyina the equivalent of that money z'oyagala, mm. Nga ziri set aside. Kijjewo ebintu bibiri. Mm. Byobadde obala singa tebitambula nga bw'obadde obibaze. Bano be batera tugamba. Mbutubala kirala n'omutonzi atubalira kirala. Mm. Kati bw'oba okkiriza nti omutonzi byakubalira byawukana n'ebibyo. Manya nti ne sente ze weewoze. Oyinza okubala ebibyo ne bijja bulala. Mm. Kati tofiirwa bibiri. Bw'ofiirwa sente tofiirwa relationship ate gye wazze ziri. Mm. Onfunye. Ezizo ziddaabirize. Zikuba, ezizo sente zirina kuba biraka. Mm. Gye wali badde oyonoonese. Mm. Ezili ze weewolayo zizino kukola emirimu emiki. Kino kiringa ekigamba nti bw'ogenda yonna gy'ogenza okwewola, mm. Nga mu kutandika okuzzaayo, mm. Olina okuzzaayo emitwalo ataano, mm. Just an example, mm. Bw'oba nga wakiribeerako nezozzaayo, mm. Za mirundi nga etaano oba ena, mm. Nti zino zisobola okuba nga zenfunye tezinatandika kukola, mm. Naye nga nzija wano kuzange I pay back. Zino wezigenda okusitukira zitandika okukola. Mm. Chemba mfunyenga nga he najja onenteeka wali kati amagoba candy placing one. Kati kanyongere beautifying mu statement yeyo. Bw'olaba abantu tebanna kuyita bakuwe sente oba tonatuuka ku level efuna sente zifandinga business idea yo. Mm. Nga busako tebuna kuyita microfinance banks. Abantu bano kamba buulire ekyamazima. Nga bw'obeera mu layini eyogenda okwewola, mm. Ne banka eri mu layini erina beeyagala bagyewoleko. Atali gwe ali mu layini. Mm. Okafunye. Ono naasese. Nga gwe bw'oli mu layini
oyagala bakuyambe bakuwole ne banka eri mulaini na eri mulaini enonya beola enonya eri mukwegayirira eri mukwegayirira abasajja bali baje batwali ku sente because as a requirement kangereze ku financial system ya Uganda banks zona mu Uganda zilina sente zezitakiriza kubuuka ze tuita commercial banks kati buli lwebexidinga sente zo bayina okubakaka banki enkulu ya Uganda ino okubakaka banonye sente zo geziraga zidde mu bantu onfuna money supply yeyongere mu bantu kati banka enonyani gobobonda ba banki inza kunonyani ere nonya mugaga ebe enonyali na era bwe tunula bwe ku account yomya yenera obumbi 12 ngegende fukamira muzayi jatukweyo bilio nabaga atikati nina atikati na twagala kuongera omanyikati oyongere milimo jo naye nga balabo musaji akola ki alina ya ino webwa ebitabo bino ebitukuvunjagala abantu babisomenga enyiriri zino bazisoma ebintu ne babitegeera bwe ekitabo kitukuvu bwe kitugamba nti alina ya aliongerwako ne banka yalimu mu bibaya libagamba banka ye, in fact bali bagamba banka nti alina olwedde kyolina mu business idea kyetusanzeewo ekyo kyennyininyini kyetulina okwongerako jomavu nakake kali mujibwako kakati business idea ebeera nsobi bwe bate tetusobola kuwola emptiness nze buli muntu yenna ajja gye ndi ng'olina ki business idea ne bwe kiba kinyirira kitya olumalo kiŋŋamba ngwa nti kakati muzeeyi manyi bw'obeeramu omuntu ng'olina mukkano obeera muzeeyi olina muzeeyi nyinawo business idea yange okumanya egenda kukola mu myezi babeera ne tukiyita tutya tukiyita expected gundi future revenue nga buli mwezi akulaga agenda kubeera profitable nga mubuuza yetaga sente meka nti ajust netaga milioni 5 nga mugagenda otunde ebijja byewamu genda either otunde ettakalyo otunde wamwe oba obike ekintu ekikyo kyotunda webike oba webike ofune ezo otandike lwaki tewaliwo muntu ayagala kuwa sente z'ogenda ogezesa ebirooto byo nange nnyina ebyange byenjagala ogezesa za mwezange bwe mmala obigezesa nenda banga bikola olwo kati nga ntandika nonyayo mikwano gyange gisobola okumpa supporting koleki ngaziye naye tosobola kunonya support out of emptiness baako kyotandika soko okivuge beera sure nti buli mwezi nsobola okukola emiliyoni zange ezi tano kati nonya asobola okuwa obuyambi nga bw'oba ogyemu emu n'ogimuwa tokosebwa okafunye bulungi naye ng'okuddayo okwo wali mu kintu ky'okwewola okwewolera business ideas ensobi ezitera okukolebwa abantu bagenda ne bafuna sente okuva mu bitongole byonna bye wayogeddeko PDM microfinance banks mikwano gyaffe mezzanine financing tugende private equity wonna gy'oba ozifunye nga bayina ekirowoozo mu 20 cash flows oba amagoba ge tunaaba tujje mu operations gasobola okugenda ne gasasula ebintu biri byonna gye tuba wherever we have gotten this money from ekyo nno kiba kikyamu internal revenue tasasula banja nkaddemu ako simanyi obo enaku zino obaddeko ku TikTok kubaddeko omusajja eyewola sente mu centenary bank nga weruwero nalabye video eyo ebadde ina parts musanvu nagenzo jimala konga mbula munonya emboke evuge yabadde aboroga banki yagala mtu alako bintu bye awoza kimu abantu bamuyambe nenga ogubooza engeri gye yaguwadde agezaako kusiga kifaananyi kibi kya banka abantu bano kambabuulire abalaba sheno nze ndi mutunzi wa kamulali era mujja mulya ababune omubiri sente ziri mu banka zaffe ffe tuziteekayo ezo sente ze mwewolako ne mutandiko zannyiramu zibeera sente z'abalala kati gw'oli mu kuwoloma banka si kizimbe banka bantu era yeffe ffe tuteekayo sente zaffe kati oli mu kuwoloma abakuleke kati foro abateekayo sente zaffe nga tusuubira banka etuddize banka eyinza tugamba ki ni sente zisobola okufa sente zisobola okufa tezirina kufa teziteekwa kufa kubanga banka tesobola kunyinyonyola bwe mba nyina fixed account kyetuyita fixed deposit nga bayina okumpa ebitundu tugeze 2.5% ku sente zange sirina kunyo era abantu bano bagende bakirondoole ekigambo kunyonyola mu business financing tekiriiyo toteekwa kunyonyola in fact kyetuyita
nchogere ntya abantu okusobola okitegeera obulungi. Bwe weewola tetukusuubira kunnyonnyola gwe weewozeeko. Kankwogere bulungi. Bwe weewola? Hey. Tolina kunnyonnyola. Tolina lukusa. Olina kusasula. Oteekwa buteekwa kusasula ssente ezo. Mm. Toteekwa kunnyonnyola. Mu bintu byonna ebikusuubirwamu. Singo oyagala kuzimba bwesimbu na bwesigwa mu muntu gwe weewozeeko. Mm. Ekigambo kumunnyonnyola ntegeere kijje mu kamwa ko. Mm. Ky'ova olaba, abantu kibanguyira nnyo okunyaga mikwano gyabwe ne kibakaluubirira okunyaga bbanka. Mm. Kubanga mukwano gw'asobola munnyonnyola bbanka tebaginnyonnyola. Mm. Okunnyonnyola bw'eba ekuyambye n'ekuwuliriza kubeera kwa kiseera. Katukuwemuke banga. Mm. Alugawe miezi mukaga. Utereze bintu byo. Mm. Eje banga liba kuwa debo eriguwako. Ngocha nyonyora. Ngocha nyonyora. Ebibo bajabitu wala. Oyagala toko lachi? Oyagala. Kati ate mikuwano jafejika rubirizi. Wakakati bwana batebo embadi na kuwola. Ndabi kantia mikuwano janginganze kede na basirikali wali mkufurumi ya makago. Mm. Abana bo bagenda kuntunulira butianga babadeba manyi Uncle Chris mikuwano gwa daddy vate. Mm. Chijia kubachi lala. Ne banka. Uro kubate kumanyi. Ejja kujje kufurumye n'ebintu byo muoromere bweru wa gate. Mm. So business idea jolina tekusibe kifuku maso ne kulimba. Mm. Nti ewoma nnyo nsava nnyo etuse mu kiseere kifuna sente ezongerwa mu operations nenga zivudde mu balala obanga zivudde mu bitongole ebitasonyiwa nga banka microfinance facility yonna jogenda okujja mu sente ngateta aga kunnyonnyola. Mm. Bwe tatwala ki business idea cho egenda kugenda n'ebintu bye wateekayo. Mm. Abantu akantu ako njagala kababune kabanyikire mu kategeere bulungi at what stage. Mm. Stage wo tutuukira nga twetaaga financing gwe tugenda okuteeka mu operations oba mu mirimo gyaffe. Yeyo stage wo tuuka nga resources ezigenda okusasula esente z'oba oyongedde mu mirimo si ye internal revenue. Wabula che tuita finances over funds set aside. Mchifo cho kwata sentezo zimbe an extra home. Mchifo cho kwata sentezo soko take your rentals. Mchifo cho kwata sentezo ziteke mu business idea endala. Sentezo ziteke kusaidi katigendo business idea oje uolele. Mkademi. Omanyenti no zine ziri kusaidi. Uh-huh. Zige na kusasula. Uh-huh. Ziri zenewo zemu ntake mu business idea. Mm-hmm. Bwe zina atandika okuzaala nga business ekuze. Mm. Nzize wano onyambye nnyo ekintu eky'abantu n'okibannyonnyola bulungi ne bakitegeera kubanga batera okubuuza ntandika kakati bate bwe mbanzi linamba neewolera ki essente ezizo ziteekwa kuba biraka ziteekwa kuddaabiriza nkolagana wakati iwo. Mm. Ne beweewozeeko zeweewoze zeze ziteekwa okugenda mu operations amagoba gazzaawo zizo. Mm. Era nabanyonyola nebaga nti omuntu asanye okwewola emiliyoni 10 yo yaina 10 mu cash gwe dduka bunnambiro ogenda owole 10 ekyo. Mm. Ekikumi ekicho kino kebagamba nti mu 10 ozaamu 10 nezi making a sure nti okwata ku 10. Mm. Kyewewoze yako milioni 10 na bilioni zongere ku kine 10 kyobadde na kyo mabali ziwere 10 10 na meka 12 omanyi banja okoze 8 mu 8 buli banja lyo nali otwalanga toyina zilisasula mu wiki emunga wakalijayo obera tonnagwana kusasula banja eryo bwembali na dise bwembangwana kuliza sura mu wiki mu lwacho lyakuwa for 6 months for 2 years emyezi mukaga gine jikuwebwa. Mm. Jiri mkugeze sabu we simbu bo. Era abantu mu miezeje. Omuntu wabaje yu sente za mwaka mulamba. Behavioral change eri wakati awunga za yu sente. We tutandika okulabire neisaye. E yali agonda na akambu wala. Mpayo oinayo ko mikwano jesa tujote ko kubanga wabawola. Mm. Nga katiba achuka. Nabagamba bwana batete wali womu. Umi agenda South Africa. Eh? Umi agenda South Africa. Nenga bu yali azikuja ko yali atia. Nzija mangu. Eh? Nzija mangu ndi wano manyika TV no natunalese bino okwe kulembera. Mm. Mu banja okukulembera abantu abali mu business yo. Mm. Okukulembera mu operation zizo ne ezemirimo waluwe ebintu byotekeddwa okukyusa ngo omukulembeze nanyini. Mm. Nanyini kigwa nanyini business era wano wenjagala okusabira abantu kubuli level
oteko okukyusa neeyisaayo engeri gy'obadde otambulamu obudde bw'obadde ogabira emirimu obudde bw'obadde ebyo byonna bigenda bikyuka ku buli level gy'otuukako bw'obadde obadde omanaginga business ya miliyoni 10 keeyingira ebisatu oyina okukyuka kw'oyingira ebitaano oyina okukyuka kw'oyingira akawumbi oyina okukyuka kati waliwo level kw'ogenda okutuuka nga operations ze za business owulira tezikyasoboka naye ng'oyina okuleeta omuntu the most qualified okukulembera emirimu gyo nze businesses zange zonna ze mbaddemu ne we natuukira ekiseera nagenda nga neesembeza ne nsooka nengenda mu field nembeerayo ne mala nenvayo nenzira mu office ne mala nenvayo nengenda mu strategic level such that bino ebintu byonna buli ekiba kifa ku buli mutendera obeera omanyi nga nannyini business wabula ebintu ebimu tebabikusuulako busuuzi nga tobitegedde bw'obeera ogenda kubeera principal nannyini ssomero obeere nga gwe nannyini oyagala kuzimba branches nnyingi ogaziwe tusooka ku ki si tusooka mu busomesa ate oyinza okusooka n'obeera ku lukiiko olufuzi olw'essomero bw'oba tewewadde lukiiko olufuzi lwa ssomero oteekwa okubeera ng'oli omu ku abo abalabirira abaana ng'oli directly involved bw'ovaawo ekintu tokisuulawo obusuuzi n'ogaa kati nkirese kakati business esobola okwebeezaawo oyina okusigalamu ky'ova olaba bali bannaffe abazungu be tukoppako ebintu bye tukola wano munnaffe Jeff Bezos bwe yali ayagala kulekera munne emirimu ndowooza kyamutwalira emyaka 7 nga amutegeka Tim Cook owa Apple yategekebwa emyaka emeka ezomu 10 naye nga kyebamuwagaza okimanyi highest office era ndowooza olaba byagikozeemu natuuse nendaba gavumenti ya US yatute Apple mateeka nga kyebavunaana okimanyi kubera too good to be true batu selevo nti smartphone industry bazinze ko buli muntu yenajja olwalero omuntu atayina iPhone tusobola okutunuliranga oyine not iPhone alone but eyine kifananyi kati kye yayambala mu bantu abagikozesa tusobola kijjawo ne bobo yagala otya naye abantu kye batatunulira kye obukulembeze obuli waggulu owa enteekateeka y'emirimu gya kampani eyo bwebwo obukulembeze obutuufu obusaanidde kati bwe tukwata obukulembeze bwo ne twagala tubuteeke mu mirimu gyaffe gye tukola noonya omuntu ali most qualified okugenda mu eyo office emirimu gye egyo gigenda kuweebwa ekitiibwa era kampani egenda gaziwa bulungi nnyo abantu bagenda kulowooza nti tubalyazaamaanyiza naye ne mu loan management nga tetunaabagendayo mulimu ekiseera we kituukira bwana batte nga mu butuufu ebbanja lye wajjayo lyetaagako amanaginga nga gwe tukyalisobola bizinensi bweba ebadde ya bukadde 2 or 3 oba miliyoni 10 kw'oli obuwumbi omu noonya abantu abasobola okumanaginga ssente ezo bw'ogaana ssente zigenda kukutwala tezigenda kukuta nezijja kutabuka because mu faculty eyo temunnabaamu temunnaba kutuuka ku managinga resource eyo kyekiri kye nkugambye nti nze olwaleero obuvunaanyizibwa obumpeebwa neemanyi kyendi w'ogenda okunteeka wonna bonna mpita ng'omuwabuzi wa extra digest nja kukkiriza mbaddeko naawe emyaka emeka esatu bonna mpita ku buwabuzi bwa empire ennene tugeze ku MTN supply Uganda tugambe ku still Uganda mwami iganga mpise roofings Uganda nga mpise nze nja kumusaba ekifo wenja okutuuka nsobolewo okumanejingawo kyovola abantu mbakubiriza nti bw'oba ogenza okukima ssente tutunulire netwasi yaffe tutunulire nekyetulina kyetuba tujjayo kubanga omutwe gwo n'obwongo bwo kyebusobola okumanejinga tulekeraawo okweyagaliza ebintu bye tutasobola era mu abantu abalina abakulembeze ababali waggulu mu byobufuzi abantu abo mubeetegereze bulungi nga they are the most qualified and the most competent olyoka obayite abakulembeze bo bw'ona abeekyo tokikoze ojja kubeera okkiriza okukulemberwa omuntu nze sikkiriza muntu gwe nsinga kunkulembera bw'oba onankulembera sooka oteeke ebyo ebipapula bisebbali akusinga muki oba gw'osinga muki anti kakati obusente mukutegeera omuntu okunkulembera nenzikiriza nti onkulembedde njagala kuwa kyakulabirako mu ddakiika emu singa olwaleero nterawo abantu 2